Ffenna abali wano, buli muntu ayayaana kufuna visa kuva wano. Ago ge mazima. Batono, si bonna, naye abasinga obungi, abaana, generation yaffe, buli muntu ayagala kufuna visa kuva wano. Bayinza okuba n'ensonga nti ensi eno ekalubye era ekaluubiriza abantu, naye kambabuulire, baabuuza Maktoum owe UAE nti, "Olaba ki?" Nti, "Anti nze nvuga Mercedes Benz, mutabani wange avuga Range Rover, muzzukulu wange ajja vuga Bugatti, naye muzzukulu wa mutabani wange ayinza okutambulira ku ndogoyi." Ne bamubuuza lwaki. Emirembe egy'amaanyi, emirembe emibi gitonda abantu ab'amaanyi. Abantu ab'amaanyi batonda obulamu obwangu. Obulamu obwangu buzaala abantu abanafu. Abantu abanafu bakomyawo embeera embi. Kitegeeza embeera gyekoma okukaluba wano ewaffe, gyegenda okukoma okutonda abantu ab'ensa, abantu abalina amagezi. Buli Katonda lwaleeta ekiseera ekizibu n'ekikaluubiriza, aba ayagala abaliwo babeeko kye bayiga, bajjemu basobole okukyusa ensi. Wano we tuli, abazungu babeerawo emyaka giyise, babeerako mu mbeera nga bebba, betta, beewalana, tebeeyagala, okutuusa lwe banoonyayo abalala basobola okuwalana. Abo abazungu be mulaba baalwana entalo ku lukalu lwa Bulaaya nga betta bokka na bokka. Okumanya nga babi, basooka kwetta bokka na bokka, basooka kwerwanyisa bokka na bokka, basooka kwekya, okutuusa lwe bafunayo ffe basobola okutta n'okuwalana. Bwe baamala okufunayo abantu be basobola okutta n'okuwalana n'okulemesa bonna, ne bakuŋŋaana mu bubi bwabwe, basitule obubi bwabwe babututeekeko, era babututeekako. Ensi zaffe zino nnungi, mutunulire obudde, kuba eyagala kutonnya, naye ate gujja kumala gwake. Kakati omwana wanaddukawo wensobola okusimba leero wano ekijanjalo, nensima akanya katono, nenzira nenkomawo nga kikoze nenkirya. Tugenda kuddukawo, ate bo basitule embeera zaabwe, bakomewo bawambewo, kituuke ekiseera nga ffe okudda wano tekisoboka. Kyekyo abantu kye bakoze, batunze mu byalo ne baddukayo ne bagula bodaboda ne bajja e Kampala. Kakati ekiseera kituuse, era kikyayongera okutuuka, nti bagenda kubeera e Kampala wabaleme, ng'ebyalo gye balina okudda batundayo. Abazungu kye bagenda otukola, tugenda kutuuka ekiseera ng'okudda wano, okudda mu zino ensi nga wazifuluma bakuwa obutuuze eri, nga kizibu, kubanga bagenda kuba bokyupayinzeewo nga waabwe. Mutunuulire, Abachina bakomyewo, Abayindi bajja dda, Abazungu bakomyewo, n'Abamerika baagala. Kati ensi zaffe bazino zizzeeku the second scrum and partition of Africa. Kati bagigabana, amawanga gatwalako amawanga, naye era omuddugavu tategeera. Omuchina asoma ddiini ki? Ayogera lulimi ki? Asoma biki? Lwaki atwala ensi? Lwaki engoye zonna zetwambala zize? Lwaki eddagala lyetusinga okumira mu famasi ziri Abayindi? Lwaki abaana baffe abalabirira ebyalo kati bakola mu Buwarabu? Lwaki emmotoka zonna ezisinga 90% zetuvuga ku nguudo za Uganda zikolebwa mu Japaani? Kyogamba bo si bakkiriza? Era kyogamba bo Katonda tali balamula? Tebaligenda, tebalina ggulu lyabwe kutegeera.